This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Boda kyamukoze ni boda ya mukuba boda ya mukola naye awonye ekintu yavuddeyo ku kitanda yesebo yamma ekyagala kugenda jakufuna wano piki nayewo wa boda wanaaliwa gwe mukozesa wano waloga yankubidde musango boda begendereza kyebakoze junior naye waliwo abajja right now erina abavuzi abegendereza esomerawo kati teekamu 4 points ngenda ku meeting street she ino yayiseemu dda maama najja kale tugende Jalani kumena. Otwalanzi. Kwacho obuze ekyo kibuuzo. Akantwale gwe fani wa. Ngenda. Kakati. Ngenda. Kantwale. Bana ikija kwatagala. Tuka maro kuyita mu wano. Maro kuba oluseke luno. Yes sir. Kale tugende. Omuntu abeera onabeera ne TikTok nalowooza nti wa kitalo. Era wali basanga ng'ali awo ng'atambula kihudu akibisiruga. Please, idiot. We do not know you. You do not matter. Ekitegeera. Kakati bambi Chumi. Ye bwe yakuba oluyimba yalowooza nti abuse mu status y'okuba TikToker. N'atandika okubeera mainstream artist. Nalowooza nti eno mainstream agenda callinga shots which is different. Ekitegeera. Kati ate n'ekirala n'ayagala milking a situation for her personal gains. Ekitegeera ebintu ebisinga byagenza okutandinga otunga muganda waffe Chumi yakola ki yalimba. For instance yagamba abantu abamusaba ki collabo. The video is there nga Chumi afukamiridde Roja ne Spice ngasaba collabo ng'akyeyogerera yennyini n'agamba nange nsaba ki ku masannyalaze. Kati ate sawa yali yatugamba mbu yeewa bali baki amasannyalaze. Ate ekirala bwe musse ebintu by'okusaagasaaga byammwe oba olina okutuuka ku mbeera nga togenda nnyo personal. Trust me, nze nyinza okubasikiriziganya na Roja naye sisobola kugenda ate bambi mbakube ntuuke ku bintu by'omuntu eyafiire waawe. Ekitegeera ebintu ebyo bitraumatizinga bannange. Ekitegeera ebintu bitekere ki tubirekere poliisi n'abantu ebintu ebibonyabonya nesawa ya lero kintu ekyo n'okigamba kamiliyoni mu nzikiza naye kuba kyamutuukako kyakuba ekitegeera. Kakati bw'oba tokkanyiza na Spice togenda ku bunafu bwe kumujungulula na kumumanyiira kubanga like it or not Chumi, it is taking Chumi so long okutuuka Spice wakola ki wali naye ne Spice kino akiigemu twalife ku ddembe ne tukuba luno oluyimba ne bawini success nti collabo ki it's dead. It didn't come out well. Yeah, I actually also told nali njogera ndooza ne banna mukasa at the time nga Abitex akyogeddeko. I don't Chester agala flow y'oluyimba engeri gye baagezaako progression in full everything about it. I didn't appreciate the song. That's why I feel like why is she putting a lot of force on the Spice song, Diana. The song was worse than any random nursery school rhyme, and I don't know why even Spice put it up. Kubanga the original was just a bubblegumish thingy. Kakati ate n'abuukira kirala nekyo ne kifa bufi. Okitegeera. It was dead. Ekyaddako munnaffe Winnie Success bavuma Winnie. Ne bavuma Winnie kataba mutte. Okitegeera. Ne bamulangira obutasiba nviiri. Nayo call to action. Ne bavuma akatwe. Okufumba kutuwa essanyu akaseera akasinga okunyumira buli mufumbi keeko okulonda ebirungo. Ffe wano ku Fresh Spices tukuleetedde ebirungo byonna bye weetaaga okuwoomesa emmere okuva ku tea masala, pilau masala, chicken, beef masala, mixed spices, cumin, cinnamon, cloves, garlic omuse, paprika, akashenda hot pepper n'ebirungo ebirala bingi. Tusange mu maduuka ne supermarket mu ggwanga lyonna. Tukyalire ku dduuka lyaffe mu Kikuubo ku Discover Plaza ekisenge B01 oba kuba essimu noti
779 noti nnyemu nnya oba noti 75 noti 74 noti 292 tusuubuza n'okutunda ku retail. Fresh Spices, meals got tastier. Ensonga z'ettaka ensangi zino zafuuka nzibu okwewala katembo yo yenna. Dduka mu Honest Estate Developers ofune ettaka eritaliiko ndooliito. Baguddewo estate zaabwe empya omuli Gayaza Kiwenda Phase 5, Mabombwe Phase 6 ne 7 ne Ggobero Nampunge. Songa ne mu estate zaabwe enkadde poloti esigaddeyo ntono ddala. Hoima Road nga Nansana Bujuuko, Namusera Bugembe, Namusera Phase 3, Kachiri Mwera, Kachiri Magogo, Ggobero Muguruka Phase 1 and 2, Wakiso Kasengejje ne Kachiri Simbamannyo. Ku Lwentebe balina Nakawuka 0 Phase 4 ne Sisalutaba Expressway ate Namugongo Sonde ne Namugongo Misindye. Amazzi n'amasannyalaze weegali bw'ogula kyapa ku mmeeza tuzimba n'okutunda amayumba agawedde. Honest Estate Developers tusange ku Martin Road mu Kampala okumpi ne roundabout ya Aga Khan ku Mankeshwa Building. Essimu noti 772 57 28 73 oba noti 7 57 28 73. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Sizalisa mukazi kati ndi muto gwasasula ewange akyala abulula bababbi abakyala Wereso omuyomba enyembuto katonda yo kyembuto genda wedi waminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo. Kiba alina guno omuggo gwa Musa white star premium detergent. waliwo wanagali ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Olunaku olwaleero ndine Buule. Abanaku tebakyayombera intro yaffe. Tebakyagiyombera. Baamala ne bakitegeera. Why yet another edition? Why? Ate kati badde balowooza nti tuli ku ki? Ku same edition. Ekikulu mulabye ku bantu abakola channel. Okuva lwe twakola channel eno emyaka giweze. 5. Naye zifudde nga zitandika. Gati ate wetugero vira mukalu mukisera kyakalu ogenda kuwulira naffe ffe nyini mbululu tujja kufukamirako andi ng'ataleese bya bululu takola ki era tova mu bintu by'ekisi bintu byange bino ngenda bireka ngome munaava mu bululu mujja kunsanga tweyongerereyo omwana atuuka ku mpewo nje ngobera kukyengana buli kyano n'agamba Pazi leero ogenda kumpaayo kaki. Lowooza ku muntu akulaba. Kati zaguze data wange. Obuuza omuntu leero ogenda kumpaayo kaki. Kibava balimba. Naye nga we are in the middle of actually we are now at the beginning of the political season. Yeah. Of course soko obuze ku bantu abatulana. Abatulaba nsanyuka nnyo okubeera wano waffe. Wa chairman we batuwa. Yes. Amanya gange nze Gabriel Buule gw'omupya. Ndi munnamawulire nkola ne Daily Monitor era nga mpitako mu budde bwange ku Dembe mpola but I don't want to identify with that. I usually identify with the paper. Ono mukwano gwange muganda wange yamanyi my thing is kuwandiika. Kintu kya kuwandiika. Ndi musanyufu nti we natandika ne Kasuku Live eno nabagamba ni kuwandiika ebitabo by'enjawulo. But soon nja kuba nkomawo nga mbalaga copy. Yes, that is good to hear. Now so many things have been going on. Wasose kunga interview je twakola ne Sheila. Bannange yakwata waside wagula abantu. Interview bagiraba. Omwana yagamba abantu batawaze yogurt. Naye omayo njagala nnyo ebintu ebikisule njja mbigoberera mu kasirise. Omwana yagenze n'agamba nti akakanda kagenda basi nagera ne muyisaayo animal negeja bweti anti yaisayo yogurt ki
omwana yagamba probiotic. Era Probiotic omumanyi. Omwana yagambye probiotic. Probiotic kitegeeza nti bacteria ali mu substance eyo. Ali neutralized era talina kyagenda talina bulabe eri mu mubiri ali helpful. By the way abantu abasinga baba advising nnyo okunywa probiotic yogurt. Nabuziza madamu nti wayo genda kunaba ka yogurt ka Sheila n'agamba no. Medically you have to eat it. Era madamu n'angamba nti kibi nnyo okuyisa ekintu ekirala mu bwerere n'angamba nti ky'olina okukola ng'omukyala naddala mu bakyala yagambye you know when you do tea, you add some cloves. Jumba desimayi lwaki alina cloves ewaka. N'agamba nti mukaita kachumbali garlic. Nti naye si mubi olyako. N'agamba nayoza ku system. N'agamba yogurt oyo bwatyo olina kulya mulye. Nemugamba muna engeri gye sibimanyi. Yakunoonya abasawo. Naye nze ndowooza mu interview eyo yonna abantu balina okuba nga balaba bulijjo kye mbagamba. But of course lwakuba nti tulina two different situations. Sheila ebintu abyogerera ye gyali. Kati ate abamulaba abamu tebali wakola ki? Ne bakolima. Naye kakati kankubuddeko ne kino. Sheila bw'aba akoze interview mu nsi muno. That has been the best interview ever. That she has ever done. She was calm. She was clear on everything. She wasn't even bothered. Okitegeera. Nayo omanyi okwogera amazima nga tofaayo oba boogera ki? Mwe mumanyi. Okitegeera. Nalabyoli namwandu ng'agamba mbwera msimanya togira bafu. Era ne luli omuntu omuyambuuza. Bawo bwafa lwaki osigala ku social media weyita amannya gene mu bantu. Bakulinya ly'omusajja naawe. Kuruthumu toyagala yeeyite muzaata. Amuleko olya abafu baleke babeere bafu. Atambule n'ono gw'alina. Atambule n'ono. Wenyumirize mu gw'olina. Era nze ekimanyi jasooka mukyala wange okufa. Naye kusanga nga jjo wali nga yeeyita Buule nga nafa. Kwettira katale. Nga va kulinya ly'abaana. Va kulinya ly'omugenzi. Abantu babadde banyiivu. Naye abantu bagamba abantu bamuyita basire queen. Ne bye yagambye muganda waffe Katamba. Katamba onyigira bwereere ebyo. Naffe no mawulire naffe bintu byo kugamba bye tulowoozaako bakasuku baabikola. Okitegeera. Era gwe kasuku singa wano kasuku olaba ngusinga obukulu. Naye kasuku singa tewatandikayo kantukako singa era abantu bakuvuma alitoyera kyewali bagambye singa bandya mufi era kati you are in a good position katubadde ne mukama waffe Flavia akubuuza kakati waliwo room ya negotiation nenda bangu kagamba omupiira guli mu ggoolo yo kagagwata ate munjejjola ati kasooke maleko emyezi gyange gye nasasulwa eno ate twogere so essaawa yonna yes essaawa yonna kakati byebyo antegeezeza ekirungi kyenyagadde mu byonna antegeeza nti ensonga zange zenjogerako baziraba ate entuufu bazimanyi kati nenaawa mu ngalo era ne kanyonyodde ebimu byewakola byewannyonnyola byalina okunyonnyola bakama be n'agamba nti wamuyambako kubanga yakwata bukwasa ebyo n'abagamba bibyo mulabe yes so byebyo I'm feeling particularly happy this morning era kyovolaba nti mwe mweteekako ekitiibwa ffe kye tutaneeteekako bano ba Jenkins obalaba balina bye bakola edisendi waliwo ono munnaffe Badru nti waliwo ekyo kye baateekawo nti eno ne bw'oba ojja ojjanga kugamba olitakulaba nga kiyenje okitegeera naye kakati ffe tubeera wano oli nakubuuza Buule nno jaleeti tujja kugira lwakuba nze ndi wa mutwe munene era wokingamya nga nze nasoma nno tonsinikira binnyo nasoma ate Buule amanyo kakanyugamu wema nakusinga empapula boye naye it is an interview I think we all wanted or we needed it abamu baadde bagera ku byemmere obutasimba layini I think what happens is and
nina omugwe nalabye ng'agamba nti ndowooza yadde tayogera naffe bibiri yentera okugamba abantu wano nti oluusi bw'owulira njogera ku bintu olaba mbikulama Kasuku omwagala nnyo ne tuula wansi weekube mu mutima weebuuze ayogera nange. By the way, that is living in denial. Yes. Bino byogamba Sheila yabadde tayogera nammwe yabadde ayogera nammwe. Waliwo abamu yabadde tayogera nabo kubanga wuliriza omwana nga kati olaba bo balina oyeteeka nti gwe beeraba okitegeera kati olunaku olwaliro Buule waliwo omuntu atuuka kati okuggyako ffe abeekazi obwekazi anoga nti emmere nina ogisimbira ne waliwo stage gy'otuuka abantu bangi b'osanga nga tajja simba layini ya mmere not because enjala temuluma naye agamba nti emmere nsobola ogyegulira. Kasuku kiki ekikutwala ku mukolo nga tolidde omuntu ategeera mulimu ebintu nga babitukulizaamu nze nakula mama waffe yatukuza mukyala Bwete empigi ng'alina ekintu kyalina kyenalaba ewaka bayinza okuba nga bafumbye ebijanjaalo kubanga ffe twabeeranga n'ebijanjaalo byaffe ffe tetwalyanga maluma kitegeera tetwabeerako kwegamba choice yabeeranga nga teriiwo naye ng'emmere yabangawo okitegeera naye nga maama asobola okugenda ku mukolo nkamugagga tata waffe yalinamu class status ku kyalo naga mukyala Bwete tusisigaze ennyama lwandibadde otwalire ku baana naga ajeeri nemubuuza maama waganye emmere nagamba baana bange tebasiba mmere bwe nsiba emmere bannyinamu bagenda okuyiga bagenda kusiba emmere ku mikolo twakula tumanye ekyo okitegeera nze era mukyala wange ayagala nnyo keke omukolo gutambula nga talowooza ku byakulya alowooza kimu keke naye namugambirawo Joani ne bakuwa keke yenkana ntya esigaddewo gireka ku meeza bwe mpita ali ku food hub ngagimugulira ennamba ka Black Forest owaka agumu kitundu paka gundi ekitegeera ateekamu ali kadi nga bagamba mumuwa alikole ki alye kyekyo ekyokweteekako omutindo abaana bannyinaffe babalidde lwa byakulya olusanga omuwala alina abasajja bagezi omuntu akupima nga akulaba nga levo yo yabyakulya omanyi nze Kasuku kwokwagala njagadde nagenda otuuka okuwasa nga ko animal nkoze eki njiridde naye otuuka twatuuka ffe twapimanga abawala nga omugambako kimu hi but you look beautiful n'omuleka mu space enkeera nga kyakuyogerako gwe kwotandikira ng'era obalaba ng'atandika have you had lunch kataku atandika ebibuuzo by'emmere ng'omugamba okay I've sent you 20k for hotel omanyi omuntu anyuma emmere tasobola kugenda mu Javas tasobola kugenda mu restaurant erimu magezi babeera awo era omuwe emitwalo 5 agende mu restaurant agenda n'agamba bampe ekiwangu ky'amatooke bamtemere kwota y'ennyama bampe obutungulu bye babaddamu ebyo kitegeera oludda yeekolako delivery nga bwakola ki nga bwayagala ekitegeera olwo bamugulirayo emmere akyala omuwala yali agamba nti waliwo abantu abagenda ku dates nga bagenze kulya oli ng'agenda mu kifo olwokuba takigendanga kulya kati baaveeyo ne bamulya yes kulya omanyi muno abantu abasinga bamanyi nti no it is kinene nnyo okutwala omuntu ku Marriott it is not big nze muwala wange mukyala wange yambuuza mwana omwonoonyi ne mugamba bino bye ndi mu kulwana nabyo mwana yaŋŋamba take me where you've never taken me oba kyolwo oluzungu gy'otantwalangako olwo ebibuuzo bigenda kudda ne ŋŋamba kamutwaleko wano ku Protea nimutwala ku Protea nali mmanyi owaini ngenda okulaba bampa biiru omwana alidde emitwalo oba 6 nga bintu no byalidde nabiwera ate mbandi awo nga muganda nkutesa tayise olanga mulidde bya mmeka nabimala nobimala naye nga teyenyenyezaamu nekati abantu abamanyira okulya emmere wa PTC bali ku papazi yalowooza nti okugenda eyo kitalo nnyo muyigirizeko n'abakyala n'abaana okubatambuza Kasuku bino ebintu by'okudda omukazi n'abeeraawo nagaba naye muwala we wannaye mwana oyo wakabi olw'okuba apostinga emmere actually omuwala era kyeyadde atugamba oli ayagala genda snappinga bottle za champagne ye alaba kyekyamaanyi omayi Black Label tegula kaleega kali serious okujja kuba n'abambala obuleega bwa kunkumula
Black label tegula kalega. Oba mayika saka ya bokisa olumuzibera mu mukago olumu 12 hey why interview eyo it rattled the feathers it should rattle kubanga eno reality nti mu society yaffe kitubonyabonya nti twale mu kwessaako ki price nti bannaffe tulina okuyiga obulamu kasuku this is a phone there's nothing about it iPhone wajija bungereza it's just a phone it is for communication for heaven's sake ekuba mukubi ekijifule enjawulo nti gwe simu zo zona zibeera bwezi by the way nti esimu zo mulimu gwo abatuliza tutunudde mu simu tugenda kola sente yegendo ba mu foke kye kikole ekyenjawulo naye simu gyogula babe clock tower you are silly. Forgive me, you are silly. It is just a phone. There is no big thing. Pereza waneno. Pereza. No sango mwana omuwala. Azunga ne mark. Nenga tasobola kuwandika kutypinga page ya proposal. Are you stupid? Ne have my iMac. Nga tasobola operating a word. Akole proposal. Akole application. Never. Ekitegeera. Nekoswaka ayagala kugenda muwali omuntu wa kafe. Amamukolere. Chokai na maka. Omulamu bwobaako n'ekiriko. Kishira kyabadde ba paintingira. Wekoze kola ekintu ekyo kyolina embeera mwolina gikolere ekufuukire ekuganyulwe. Ekuganyulwe. Oli muwala mulungi. Oli ne bwoba tuli mulungi. Every woman is beautiful. Oli muwala mulungi. Okyasaba omusajja mbu. Bangulireko yoko splash. Really? Omukazi akyasaba splash? Okyasaba ebyokulya? Ki splash ekinene. Bw'oba omukyala muganda wange nga tosobola kwegulira simu. Please. Tandika okusaba n'okusiiba gende wa Pastor Tomu noonyayo musumba waawo funayo seeka waawo batandika okunyokeza obubaani oddengulu ate baseeka abantu abo mubakube nayo musumba Kenya yanzanyusiza yakubye omusajja olwo kiri mu kyaki kyebazira kiga sosirwala nze omusumba nankuba olwoluyi nkukuba pasi yabbi olusoka n'amuzaako n'olwokubiri mba ngenda kuyoolo ntegeere ngonkuba ndi mutabani wo n'omwoyo akugwa namulaye yamwokyeza olusooka n'amuwaliko olwokubiri bambi neyesesa n'amugadde emabega omanyi luli olw'okujooga nga wasaze bulungi ensikya nagamba abasumba kye batamanyi abantu ekibatwala mu kyaki kuwummula kati ye anyway omusajja abeerawo nga yeebase naye nga alowooza renti alowooza bizibu byereere bannaye nze sigala nti ffenna tusobola okwenkana naye kyetuli tukyetereko nze okwange gwakuwandiika era kwendya oba oliawo ng'oli akubidde jakubira nkolera proposal nkolerayo application nkolerayo akatabo nkolera thesis okitegeera kuwandiika okitegeera kati nakutegeera omuntu agana naye kino nandikikoze ntya nsomeramu nkolera research genda ngugire bwotyo nobaako kyokola kyoli kikozese kitegeera waliwo akaana ke nalabaawo simanyi oba kakozesa ekintu ekyo bakayita ICQT kabeeraawo kalina obugumba bwako kabeera ku TikTok nakazi n'obuzina bwako bulungi okitegeera naye nagenda okalaba ngala mu video za saha and I presume she was paid okitegeera nti bw'oba otandise mubiri gushekinga tandika gebeera vixeni bw'otuula mu luyimba lw'abantu bakusasule kino ekyana nkyagala nnyo kiwini wa mami nze nali manyi kizina lyakyo nedda kigenda otutuula muba mu kayimba oba mu kintu nga sente zizze ng'ojja genda oyogerera eyo mwoge ye ekyokulya kikoze eki kizeewaka buli kyoli kiteekeko kati mulimu abantu waliwo omukwano gwo I like that girl Sheila Place amanyi katonda kyemuwa mumwa alegesa era waavugira ekintu kye naye kukulegesa
kuyina okusasulwako fees z'omwana we ayina okulabikako okulungi kukulegesa togenda sobola kuzungira ku akaunti ya Sheila Price mbusimanya mumpisizzaawo kano never guli muki mulimu so anyway byebyo ebintu nga bwe biri awo don't take it personal emirundi egisinga betwalinga tukyayogera ne Bobi Wine ebiseera ebyo tukwatoka talk show nga tugamba nnyo mbawulira mu nkuba naye kyensinga okukola nze nzijamu byendowooza nti byebinyamba and by the way is the only guy who told us that nzijamu nze byendowooza ebinyamba ebisigadde mumanyi era ye kyali kyeyalabanga nga kyetaaga okukyusa ng'akikyusa ekiteetaagisa nga ojja kwogera okoowe kuba ye yali nga takubira muntu simu nti owaaye ngondi bubi ng'agamba tubeere mu vibe ffenna so ffenna tubeere mu vibe ebisigadde tujja biraba yeesooga waki bwe nalabye abantu nga bali bubi Chairman Nyanzi yadde America musajja wange Seguya irali bafuwadde soja abamu NRM gye basasula kati yakitegedde n'Enyanzi tokyegenda ayinza okuleeta ebyekisirwe essaawa yonna naawe n'akuliramu so yeyo embeera eri awo ekyana kyabuuza kigamba nti kaakati singa si Bobi Wine yabadde atudde n'empuuga awo abakubanga zaake yatudde naye awo banyumya senga zaake ali kukakaliriro kati singa ali ku drip muganda wange naabye empuuga ne Bobi eggulo ate Bobi Wine najja n'akyogera bulungi which I think was right yagambye ye tebalina buzibu na honorable just yakola nsobi n'agaana ojja adimitinga n'okwetonda ne baawukana naye nga tebalinaako buzibu era baba bakwesanga and I think that is the direction to go because sitegeera bulungi kibeeraawo kisisa bantu muguwa you know that's maturity exactly tulina okubeera it is possible to coexist by the way naye kakati bantu kulowooza nti oyo mujjonkezi twamula ate era teweewuunya n'okeera ku maca nina gundi gye mbadde ndaba ennaku zino House of Cards yadda it's a series on Netflix yadda eraga guy how he rose through the ranks ayina president gwe yaleeta president yali amusuubiza oba secretary of state n'abumu mambo amwagala kuba chief whip eri mu congress guy yazanya kaadi n'agwa kuba vice presidency n'amaliriza nga noba president abututte kisoboka that has happened a lot in countries like I can give you an example wano Kenya abantu abo ogundi oyo yali peregesi ng'akwata nsawo president Ruto yali peregesi w'Odinga okitegeera waliwo omusajja bamuyita Kachakwa yabeeranga naye kisaati naye kyagenda okugira nga Kachakwa king maker Ruto teyandifuuse president singa si Kachakwa tekyandibaddewo era nga ne sawale tutunula nti akaluka Kenya akagenda okuddako Kachakwa alina omukono munene nnyo nnyo mwani alina okukola ki okufuuka president era bamwetaaga ono yali vice president kubanga waava enumbers ki nyingi ate amaanyi mangi n'omunnyo muki naye akaluka Kenya kye nakalabyeko waaki Ruto agenda baddamu Odinga yayise vivi kati ate space ye eri empty kati Kalonzo musoka waali naye Kalonzo obuzibu bwe yadde alina amaanyi omunnyo taina sente tegusobola kutuuka ku level ya Kachakwa ate Kachakwa kataba mu impeachinga etteeka lya Kenya ligamba kataba ku impeachinga kuwa vice president tosobola kwesimbawo kuwa president kati Kachakwa alina kufuuka merchant amufuna yamweyambisa okay kati ayinza ogenda maga wa Kalonzo ayinza ogenda wonna amwagala naye by the way Tanzania president oli omusajja opposition leader bamutaddeko gwa treason n'ekibiina ne bakigamba temujja n'ekibiina ne babagamba tebajja kwesimbawo wade ebintu bisoboka omwana yadda ngamba wali mbu kijja kitya oyo muwala ali muyimbi gy'oli alina erinnya eringa ery'essimu Laika buli kijja kya Laika tamanyi biswanka ne mugamba kisoboka kasuka omanyi nze mpulira biswanka naye simanyi nnyimba ze era nazinoonyeza jjo yes ate Laika nazinoonyeza naye ne zinema n'otegeera Laika alinayo akayimba ke kenjagala to the fact nti nkebedde nakebedde nga I'm interested kubuuza bano baani abeetwala bwe bati
nebo batunulira no batunulira miswanga namwagadde abuyimba bambi nabwagadde it does some good stuff but I didn't know him given the fact that I've written about this music industry nearly 70% I've interviewed I've reviewed nimba desukolachi simumanyi just no it is very possible mtu okubanga nze easy nawe nagendako omwana ngatamanyi chameleon ana bekolole eyo nze nagendako ngatawulira nko chameleon nze nagendako ku kivulu kya Gravity wajja 2019 wajja abayimbi ndowooza abayimbi bawera n'ekikumi ne wajja omuvubuka nga mumpi alinga emmeeza ne bangamba muyimbi ng'ayina eggaali ne bannyonnyola amannya ne ŋŋaana naye ng'oyo simula nti wamaanyi nnyo essalaamu eyo n'erinnya nalyerabira babeerayo ssebo kati obeera tukola ki tobamanyi okujjako ffe ababeera awo n'obeera ku buleediyo n'ogoberera biki naffe fennyini tulina abantu betugamba kati tukola n'omwana ku ddembe bamuyita Winnie Success ogenda no discussing ebintu byabasudde nagamba who is that nga mwana muto okitegeera n'omuyigiza n'omugamba ono yaliwo ono yakola ki naye tumubeera awo kati juzi yajja naŋŋamba omanyi omuyimbi gwe bayita truth tomumanyi ne mugamba namuwulirako naŋŋamba wakabi byobwakabi nali siwulirangako nannyonnyola truth with passion neŋŋamba wow nenga tomugenda wala nga simugenda wala anyway there is so much what to talk about tubadde no twagala kwogera ku Nuupu ne Buganda egizaayo naye nga tunagenda what the story ya Uncle Chumi nagiwulidde kati Uncle Chumi what do you make of it Uncle Chumi obuzibu bwalina ye syndrome y'aba TikTokers actually social media users not only TikTokers it is common with TikTok but it is amongst social media users nti omuntu abeerawo ng'alina akawunti ya Twitter n'alowooza nti wakitalo omuntu abeerawo n'abeera ne TikTok n'alowooza nti wakitalo era bali basanga ng'ali awo ng'atambula kihudu akibisiruga please idiot we do not know you do not matter ekitegeera kakati bambi Chumi ye bwe yakuba oluyimba yalowooza nti abuuse mu status y'okuba TikToker n'atandika okubeera mainstream artist n'alowooza nti eno mainstream agenda callinga shots which is different okitegeera kati ate n'ekirala n'ayagala amirikinga situation for her personal gains okitegeera ebintu ebisinga byagenza okutandingawo tunga muganda waffe Chumi yakola ki yalimba for instance yagamba abantu abo bamusaba ki kolabo the video is there nga Chumi afukamiridde Roja ne Spice ng'asaba kolabo ng'akyeyogerera yennyini n'agamba nange nsaba ki ku masannyalaze kati ate sawa yali atugamba mbu yeewa bali baki amasannyalaze ate ekirala bwe mussa ebintu by'okusaagasaaga byammwe oba oyina okutuuka ku mbeera nga togenda nnyo personal trust me nze nyinza okubasikiriziganya na Roja naye sisobola kugenda ate bambi mbakube ntuuke ku bintu by'omuntu eyafiire waawe okitegeera ebintu ebyo bitraumatizinga bannange okitegeera ebintu bitekere ki tubirekere poliisi n'abantu ebintu ebibonyaabonya ne sawa ya leero ekintu ekyo n'okigamba kamiliyoni mu nzikiza naye kuba kyamutuukako kyakkuba okitegeera kakati bw'oba tokkanyiza na Spice togenda ku bunafu bwe kumujungulula na kumumanyiira kubanga like it or not Chumi it is taking Chumi so long okutuuka Spice wakola ki wali naye ne Spice kino akiigemu twalife ku ddembe ne tukuba luno oluyimba ne ba Winnie Success nti collabo ki it's dead it didn't come out well. I actually also told nali njogera ndowooza ne banna Mukasa at the time nga Abitex akyogeddeko I don't just agara flow y'oluyimba engeri gye bagezaako progression in full everything about I didn't appreciate the song era that's why I feel like why is she
putting a lot of force on the Spice song, Diana. the song was worse than any random nursery school rhyme, and I don't know why even Spice put it up. Kubanga the original was just a bubblegumish thingy. Kakati ate n'abuukira kirala nekyo ne kifa bufi. Okitegeera. It was dead. Ekyaddako munnaffe Winnie Success bavuma Winnie. Ne bavuma Winnie kataba mutte. Okitegeera. Ne bamulangira obutasiba nviiri. Nayo call to action. Ne bavuma akatwe. Abantu bavumya Winnie. Omanyi namukasa yalangira Winnie. Winnie alina akamotoka ke kapya kali awo kakikazi. Luna mukazi lwava ne lugamba. Yavuga akamotoka ka emukopa. Emukopa ogimanyi. Ati olumu Winnie yali antwalako emmotoka yasiba intentionally. Emugawa emukopa ewedde kama. Abasajja batusazeeko. Natekana kugwako bandaye kamanyira otwana tetusirika tetuteresa kyama naye twachangalanyako lumu madamu nangamba naye kano kakwanoko wakajjawa ate nokwogera kaka owai bangambye sibyogera naye banamanya ekagamba era Buule nangamba sibyogera nogale kakati kanankantu naye sibuyo bwetyo so Spice bayige ekitegere enkolagana y'omuyimbi ne TikToker nkolera oluyimba nkolera challenge nkusasule kigwe so sikutuuka ku level ya kujja kuba singa bibadde bwe bityo Chicken yandibadde muyimbi ono bamuyitani Sheila yandibadde muyimbi kubanga manyi bagalina the numbers bazirina but let us know our calling to inflating anyo importance kutugamba te mama wange yafa gundi yafa ebyo tutwagala kubimanya be out of principle nekirala bino biyigirize bana Uganda naddala muganda waffe Chumi bw'oba okola ekintu n'omuntu yenna please let it be on paper, let it be legal. Mulekeraawo okukyamukira mu mabaala ne mugamba tukole kino. Let there be legal implications. Okitegeera? Okitegeera. Tosobola kugenda ogamba omuntu ng'oli patana wa Kasuku live. Olw'okuba mbu okubye ebbere ya bbiri. Olw'okuba nti bakukyaza. Olw'okuba bakukyaza. Omusajja omu yaŋŋamba Kasuku ayimediyo. Ekintu ekyo. Kyano batako olunaku lwaleero era kyava natandika morning show eyo abantu ng'oli omuga jangu tukole nedda neŋŋamba abantu bayinza okutandika olowooza Kasuku tasobola neŋŋamba kanjetandikire ne short and big wetyo yatandika big and short big and short yokola ne Shamim ng'abantu muntu bamuyita muntu yebuzaabuza kakati program ya kabi eri nze era ngamba nnyo abo abaana abo bonna abali ku social media sooka okikole wekka oli alemerowooza nti waatali tosobola kukola ki kuvuga ng'ogenda mu maaso no obudde butuweddeko dakiika wasigaddeyo mbale but the next time we come with Buule that will be next week tugenda kwogera ku Buganda the battleground now kati otandise ebyobufuzi ebintu bigenda nva kubina abantu abaddeyo deep politics tugenda kubawa numbers na kiki kiri ku ground natuuka abantu ne mbagamba ndi mpigi yakyuseemu Ameri yajja adda bubi nnyo ne baŋŋamba gwe ekikulu bwe mulya mutabuka kati yakiŋŋamba yaŋŋambye ku social media simulanko mwami Buule nabadde wammwe empigi konze nti ne Ameri ayina amaanyi nakkiriza ne mugamba ffe tetwogera bye tutamanyi bwe nabagamba nti nno vice president wa Nupu mu Buganda wa president wa Nupu mu Buganda Mwanga Kivumbi nti amaanyi ge gali ku radio na ku social media si Butambala ne baŋŋamba mukibi ani amumanyi kati ekiri e Butambala linnya limu Eriasa Mukibi Serunjogi
kati abantu abalowooza nti ndi musiru bagamba akalulu naako kalimu obuzibuzibu akaluna era lwagira nga muwanga agenda eri ng'agamba abantu ebekyalalowooza tebabeera ku lediyo ti muganda wa mukiibi Ramadhan Gobi yabba ssente za gavumenti bamusiba bwe yabagamba nti era musibe kibavu ky'ensonga lwaki tebakyalaba mukiibi ku gulaamu ebyofuzi nga tebisaaga omuyaya akwata n'akuwa omugamba awo wennyini kuwaata kigambo kusala kigambo kalebule ngenda kubanyubuulira biki nja babuulira waliwo ne waneemakidde tulina MP yalimba abantu ndi poliisi esazeeko ewuwe n'atwala omukyala we Denmark nja babuulira Buule omusajja oyo kyonna kye tuli ku ground the next time we come tugenda kuba tudissecting awo until next time angoberera at Buule ku Twitter esimu 700 39 16 20 0700 39 16 20 bwonkubira n'onvuma kati nakyuseemu si kyali mu katuli kinywe kiri awo ni mu katuli ki mu ddiini nja kuvuma boy mubeere bulungi mweraba. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Ruzungu kade Kasuku tujikole sawa namba Ruzungu. Ruzungu tugenda muza kujere kutoka ntoku ndi mbuzi sizalisa mukazi kati ndi muto gwasasula ewange abakyala abo boolaba babbi abakyala weereza omuyomba ine embuto katonda yekyembuto genda wegiwaaminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa baabumutwale babumusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo Kibwa alina guno omuggo gwa Musa wayitista premium detergent waliwo wanagambye embunda y'akasajja kasendi kalimba bannange